Baswiri, dereva wa pasta Bujjingo ye mufu, amasasi ye gamulide. Aliso wana bwe mukama ba mumuze mirembe. Ye pasta Bujjingo nga bwe mumulaba. Awali bagamba tanadda nguru tanadda musensezze bannange omwaka abiri mu ebiri mu nnya. Ate kutuvuga speed. Mama, twakatambula ennaku bbiri gatandise ne mundu. Wetunatuukira mu gundi, mu April. Ng'abantu tebaweddeewo kiba nange sooka olindeko. Tandise okufurezinga statement ezabadde ku chaji. Ye maama omuntu taabeeko kyayogera. Maama wanu keji simolo silenda muwala wa Zainabu oinamu kumanyi. Oinamu ku bullet proof. Siina bullet proof kansirike. Ye dereva mufu. Pasta yaze nguru maama. Mukama agumye chachi. Omusumba abasumba endiga ze zonna abasumba abantu be kati ekiri ku Kanani. Kati buli omu yabunye emibuwabo kati manyi boda bonna bazolekeza mulago. Which is okay, uli musumba wabwe bambi.